Kabade bidi, sikirungi kufuka milango olimusajja.
na yakuweva sababa ngojeko ekyokunyamba mwene embeera baba David yambeerera omukyokumbuulirira okunkansolinga sekuma okulaba bazadde bange webaakoma okunteekateeka omwami ono ate yewaatandikira era n'obulokole ono yasinza okunjagaza ennyo ne pasita Bugembe kati baba David nfukamira nga nkwebaza baba webalamusajja kati nfukamidde nze ndi w'e Masaka baba David omberedewo abantu bano oyinako percentage nnene nnyo okulaba nga bali wano naye okuzimbako kati nkulinnye ku nfeete nkutawanyiza emirundi mingi naye kati guno baba gwe nkusaba gwe gusembayo nkusabayo konsati emu eno baba bw'oginkolera sigenda kuddamu kuzungirako sigenda kuddamu kutawanya ekikulu bannange kyensigaza okusaba David Lutalo njagala David Lutalo ampe ekigulu tugenda kitumba tuwasize senga sebbanga agwegulu ekyo bannange ekigulu wekinaggwa baba David ebyange byonnejja kuba omumaze ebisigadde ndowooza kumuperekerako nga ŋŋenda baba David kwata wange muganda wange okyali muto okuwasalibako okyaliwo ebintu bingi abantu okyalaba bangi.